ng'okusingira ddala mu bitundu by'e Bunyoro. Era okuva omwaka ogwo abantu batandika okwesunga wabula nga n'okutuusa olwaleero amafuta gano tegalabwangako. Ezimu ku nsonga abakulu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa kusima amafuta ki Petroleum Authority of Uganda ze bazibawa kwe kuteeka omukono ku ndagaano wakati wa Uganda ne Tanzania. Wabula kino kyaggwa kati ensi eyagala kiddako. Kuba tulina projekiti ssatu ezigenda okubanga ziteekebwamu amaanyi ku budde buno nga eyokuna egy'okusembayo. Projekiti esooka eyitibwa Tirenga Project eyo ng'egenda kutwalibwa mu maaso ne kampuni ya Total, ate projekiti eyokubiri bagita Kingfisher Project egenda kubanga sino kwejibanga evunaanyizibwako, kw'otadde ne projekiti endala ya ICOP ey'omuddumu gwe nkubuliddeko egenda okubanga etambulizo. Obusente ze tuli okubala mu tusombira nti obuwumbi wakati wa 15 ku buwumbi abiri obwa paundi za obwa dola za America obugenda okubanga buleetebwa mu Uganda. Amafuta ga Uganda abantu bebuuza Tanzania gayingirira mu wa Uganda egwanga nga lyo lili landlocked, ekitegeeza tetuli ku mwalo naye twetaaga okutuuka ku katale akensi yonna. So kati gavumenti ya Uganda ne gavumenti ya Tanzania zaki zaganyira nezigamba nti omuddumu guno kiguyite mu Tanzania. Otuli omuddumu guno guli kilomita 1043 ebitundu 286 kilomita 286 zokka ziziri mu Uganda. Ekitegeeza kilomita eziwera ddala 1057 ziri Tanzania. So kati ekyo kyokka ng'amawanga mulina okutuula wansi mukizaganye mugambe ndi kuyisa ebintu bino mu ggwanga lyo nzikiriza mpitemu. Masaba ayongedde okunnyonnyola Uganda wetuuse ku kufulumya amafuta agasooka. Ebbeeyi y'amafuta tetuyinza kugamba nti ejja kubanga egwa nnyonnyonyo nti ebadde kusingisi 10 kati amafuta gaze ku 10. No, tekisoboka. Lwansonga nti amafuta g'olaba ago Uganda eri open economy nti buli omu ajja kuba akyasobola okukkirizibwa okuleeta amafuta. Nti tugenda kusibawo boundaries, nti tugaddewo border kati tewali kuleeta amafuta kuba tulina amafuta. So kati amafuta agajja okujja gajja kuba gasobola okukendeezaako ebbeeyi y'amafuta lwa nsonga nti oteekamu ebisale ebireeta amafuta okuva e Mombasa ogatuuse e Uganda wano n'emisolo gye batujjako nga gatuuse e Mombasa gijja kuba tegikyaliwo. Bannayuganda bakowoddwa okusitukiramu okutandika okusiga ensimbi mu bitundu bye Oima nti kuba kati omutendo ogutuukiddwako gwetaagisa ebyobusuubuzi bingi ddala. Ng'oggyeko okufuna amafuta obutereevu, abakulu bagamba nti bannansi abakozi abasoba mu kakadde be bagenda okufuna emirimu. Wabula wadde ng'okusima kwongeddwamu ebbugumu, amafuta agasooka gakufulumizibwa wakati w'emyaka 3-4. Wabula ngayo pulojekiti y'amafuta nadda ng'atandise okufuluma ya kumala emyaka 25. Titus Jemba, BBS Telefaina, Ageesigika. Butelevu, katugende omukugu wa Fe Simon Senka ya kugamba ntinao sobala.